Jjajja w'Obusiraamu Omulangira Kasim Nakibinge akuutidde abakulu mu nzikiriza y'Obusiraamu okwongera okusomesa Abasiraamu ebirungi ebiri mu nkola ey'okuwa zakaati okunyweza enkola eno awamu n'omutima omugabi mu Basiraamu. Zaka eno ffenna tumanyi nti y'empagi ey'okusatu ate nga mu mpagi zonna ettaano eno y'eriko ddala emirimu egikuza era egiyamba abantu ba umma. Naye bw'obuuza nti lwaki abantu basanga obuzibu okuba nga batoola zaka? Okwogera bino abadde ku muzikiti gw'e Nakifuma mu disitulikiti y'e Mukono ku mukolo ogw'okutongoza enkola ya zakaati mu ttwale ly'e Nakifuma mwe baweeredde bayimami b'emizikiti egisoba mu abiri obugaali bumanyi ga kifuba obuguliddwa mu nsimbi za zakaati esondeddwa abamu ku Basiraamu mu ttwale lino. Asabye bayimami bonna okulaba nga bongera okusomesa Abasiraamu kuba Abasiraamu abasinga abaagala okutoola ssente za zakaati naye olw'okuba babadde tebasomesebwa nga ensonga lwaki tebawula zakaati na saddaaka. Musomese era muyigirize abantu. Wesanga nti ng'oli amaze okutabika saddaaka ne zaka ate omulala agenda kyo kyennyini n'akiwa entaputa emuyamba nanga nti omuntu bw'oba n'ebbanja tutuula ekyo Mungu si kye yagenderera. Ye atunuulira nfunayo income ti buli lwebeze ye alina omugabo gwe gw'agambye nti gw'obompa. Asabye abakunganya ensimbi zino nabo okubeera abeerufu mu nkola y'emirimu nga balaga ensaasaanya ku buli kye bakola mu nsimbi zino kuba abamu ku Basiraamu beetamu enkola eno olw'okuba nti abateeka ensimbi zino balema okuwa ensaasaanya entuufu. Engeri ssente mmeka ezaakunganyiziddwa, bazisaasaanyiza batya, baziwadde baki, ekyo kijja kwongera okuyamba ennyo abantu okumanya nti saddaaka zaka bw'oba ogiwadde ekunganyizibwa bw'eti era egabibwa bw'eti. District Kadhi w'e Mukono Buikwe ne Kayunga Nuru Kakande ategeezezza ng'abamu ku bayimami b'emizikiti bwe babadde bamuvuma olw'okuleeta enkola eno kyokka nga ye alemerako okuba akimanyi nti nungi mu Busiraamu. Imamu abo banvumye abo Allah waliwo abadde tayagala na kunkwata ku mungalo nayanvuma naye namvumira mazima nati ya Rabbi nze buli yenna anvuma mumanyi nti mukumpanya naye buli yenna omwogera mazima anjagala kubanga nze nkolagane naki n'olwekyo bwe mulabanga omuntu anvuma eyo nga mumanya nti muki mukumpanya. Ssentebe wa zakaati ku muzikiti guno Haji Umar Dumba ategeezezza nga bwe basalawo okuleeta enkola eno mu ttwale lyabwe kuba y'emu ku mpagi luwaga ey'Obusiraamu eyeetaaga buli Musiraamu okuba ng'agituukiriza. Eggaali eziweereddwa abayimaamu ziwemmensa obukadde 2,500. Amoni Mukasa yakusakidde eggulire lino okulabukedde TV1.